Uganda Byogere. Omusajja kyakoze akikoze twabirekera government. Nyemwe na abasinga abamukumu mwali bayizima misango. I know nti mwebali naye abamu twafuna omukisanga tetunabakononeka. Ne tumusinkana. Kuba banaffe bajibwako enjaga ko power lyeri. Na ye chemba denja galo sembi ya ye. Anti vei no gamba nti za njirina jiyone. Mwami. Obadochi manyinti. Abana abamu baba wanza kone emirilo. Echo chikirizo bane dakote spao. Mundu. Nebazireta. Nga vaine mundu. Nebazireta kote spao. Echo chikirizo bane. Wachida abo bane da. Katino baba wanza emundu. Ngo mkuro yo. Nze mwita bosi wange. Bryan White abana yaba wanzange mundu ne bazileta ate teba abana abo bazileta mu mirembe ne baba wano obukumi obubazaayo ewabwe Subscribe to Uganda Byogere tuli nawe Mwetelevu, oliku mkutu kwa Uganda Byogere, yonajyo sinzi lukubate nga tulaba, kubilizo subscribinga, okusharinga, okomentinga, sakono okumunyisa omukutu kwa Uganda Byogere. Tuga mantuli na imubuli imbera, yoku kukola analysis, okugatirako, okuvumbulira, nokugusenso nga bechino kwa tenga chibera, tuga mantuli na imubuli imbera. Nzeka kalamu de answer, nyongira keri ya answer omule mbeguno, mwako lwalero, ninaba ntuli ngendo kwega tibu wako. Betugeno kwata atugerezeganya muke nsonga oboli yao ebyame bikusike byali mabega wachi nocho nacho na soro kwate nga tubitegera era kye kigendule kyavayo oba ekyali mabega wacho byonna byonna soro kwata tuchifuna nga kino kwate nga kitambula mwena abantu ba mu bitundu ebyenjawulo njagala kwate nga ntandika nga mbuza ku mami Robina ali mu UK United States of United Kingdom nembuza akonyo ku SN Powers ali mu Johannesburg South Africa Nembuza ko ku team Saudi Arabia, team Oman, team Abu Dhabi, team UAE mwena mwena je musinzira okwata ya mutulaba mwe bali nyimwe badda okwata ya mutu fudde nambe mu mwe bali nyimwe badda okwata ya mutu ogezaako obwama ntikati ne yaze ate yeliko yetambula bino okwata nge yetambula mwe bali nyimwe bali ddala nzikiriza nkwanirizeeko nkugatireko abagenyi bange benchaziza osoro okwata nga obe wulira ko nkwaniriza ko nyoseka Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbabuza konyo mwena abali yeyo. Mwebale nyo kugubira mwami ono kakaramu. Amanya ne dobozi Zubairi Abbas. Yes, AKA 99% bonzo. Anga, 99%. Yeah. Anga mviri deko kuchitundu cha bukasa muyenge eno. Jempa angalira. Okay. So nga... Kato kema lobuza ako na abalala. Ye munangi. So mkama wangi. Anji baba. Otia no. Nganze. Amanya. Msama Rogers nga mpanga alira Kibuli. Yes sir. Iranga nzize wano. Mm. Ntungero okunyumya muko kumbozi ezigena maaso ne muganda wange kakalamu. Era nsaba abawuliriza bonna n'abatulaba mukalire entende aina akasoda aina amazi wewao kekado kasembeze. Oloza natuka yeyo seka. Seka lwaki loza oja kuweta muko wano bote nsobola kufuna obulungi. Kubanga kati olaba seke eno gyali ye yamaze yedde ekifo akimaze mulaba engeri gyatuddemu ye buli kimu nkwalirizaako nnyo esebo nange ensanyusa okusanga otulaba sebo amanya enze senyonga Shabani nga ndi musanyufu okwongera okulaba nange ensanyusa taata nalaba ensanyusa onaku letwakoma okwogerako naawe bangamba nti wafiirwa kitalo nnyo nafiirwa maama wange alhamdulillah Tusomu kisagu na ukubeba alizako mwenaba mpereke deko kuzike emitiana. Mama wa fiat food deko omuto mama wa Joani. Tuamuzi seguro. Okay. Awatulaba, officially, tugena tandika embo zeno. Na inga etambuli ya kumwame manjidwa nga Bryan Chirumira. Awanyigwa manjidwa nga Bryan White. Yalina Foundation ya manjidwa nga Bryan White Foundation. Binji bade byogerwa, era binji bitambude, era binji. Bitulese nga tusigaddenga angazi nga tumanyi kikiddako abami wano bantuukirira ne bajja ne bangamba nti balina bitter truth oba amazima amakusike gonna agali mabega wa Bryan White Foundation obudde obw'ekiro bonna babulina na buli kimu ekyaliwo balinako idea era n'abaana abavayo omuli Nandawula Stera ne Vivian Mutanda bonna babalinako data
era bamanyi ekyaliwo kyonna. Olwa nno nga bamaze okuntuukirira, nafaayo okubaate nga ngamba nti njaba wayo obudde olunaku, neme kusirikira busirikizi bintu ebyo bye muŋŋamba, wabula n'ensi esobola okubaate ng'ebimanya, era esobola okubaate ng'ebalansinga ku byogeddwako n'ebibaawulira, kiriwa kye bayinza okubaate nga batwala ng'ekituufu. Ensi ekulaba, kiki kye tuba tutandikirako? Nze ndowooza kye tuba tutandikirako ddala okuba nti twagala okwagala okunyonnyola abantu amazima. Amazima ge tuyimiriddeko ffe, tugamba nti ebyo byonna ebyayogerwa omwana muwala oyo oba abaana bawala abo ffe tugamba tebiriyo bya bulimba, era tuzze wano okakasa abantu nti nti kyandibadde kirungi nnyo okwagala okutegeeza ensi yonna oba bamanye amazima ga kino ekintu, nti abaana bawala abo senga kyandibadde kyetaagisa bo bennyini ne bavaayo ne boogera amazima, kuba bo nkakasa 10 ku 10 nti amazima bagamanyi, nti ebyo byonna ebyaliwo bye beekola byali biboziboozi bintu byabwe kwagala oba kuyitirako ekitasoboka. Naye so mukyo nze nga ekigendererwa kyange ekindeese wano nga mukuluzi Abbas Bonzo nzize okugamba nti bavubuka bangi, bosi waffe gwe tumanyi obulungi Bryan White bayambye, so kiba kya buli azaamaanya mukuluka sumaali omuntu yenna okubeera eyo n'agamba nti no bosi Bryan White gwe tumanyi obulungi yenna nawe gw'omanyi nti talina muntu gwe yayamba nga ojja owulira nga bannaffe abamu bagereesa balinga abakudaalira nti Bryan White teyayamba muntu yenna, kintu ekyo kikwasa ennaku ate nze mwanattu kinyiriza ddala. So oyogeranga ani kye njagala ommanya mu kaseera nga tutandika? Nze njogeranga omuntu ayayambibwa Bryan White Foundation atayagala kudda mu mbeera gye yalimu okubanga abantu bano bavumirira bosi waffe. So bosi waffe baba bamuvujjirira we batyo, omusajja ow'amaanyi ng'oya yatuyamba. Kintu kibi nnyo nkakasa nti nno Bryan White ebyo byonna ebimwogerwako tebiriiyo. Yali bosi wo? Yali bosi wange, kuba nze yanyamba mutwala nti omuntu yanyamba aba bosi wange butereevu. Yakuyamba mu ngeri ki? Yanyamba mu ngeri embeera gye nalimu yali yakiyaaye, n'asobola okunnyinyonnyola nga ggwe mukulu kasumaali wona nnyinyonnyola omuntu. The name is Kakalamu. Kakalamu. Nga ggwe mukulu Kakalamu wona nnyinyonnyola omuntu. Na omuntu ayali mu kintu ekibi n'akivaamu, then naba n'obaako akantu k'omukwate n'omugamu mugana wange tandikiraawo. Ekyo Bryan White nze kye yankolera. Yakukolera ki? Bryan White yanyamba, yamperayo, yampayo ka akasente akatonotono, nineetandikiraawo emirimu era kati ngenda maaso mu bukasa muyenga awo nkola obugato bangi babwambadde bwa craft. So aliwo nywe enjaga? Mukama wange ye enjaga nali nywera ddala naye nabivaako. Okyogedde enjaga yali nywera ddala nosooka okola mune bwoti? Nabivaako. Okay, nja kuddira we tugenda muganda wange sebo mukiriziganya mwena mwali mu gundi yemu ne Zubair mwali mu Bryan White Foundation yali bosi wamwe yali ki? Yes, mukulu Bryan White yali mukama waffe yali bosi waffe n'ava ne ku ky'okubeera bosi waffe n'afuuka muganda waffe mukulu waffe, olw'ensonga nti twavanga mu suburbs ez'enjawulo ne tujja ne tusinkana omwami oyo yatwanirizanga ku podium ku makya very early in the morning ng'olina okuripootinga n'ovaayo olw'eggulo. Abavubuka bangi nnyo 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 nnyo, era mbadde nsaba ne ssekusaba yenna gavumenti eno ekkirize ereke mukulu Bryan White muganda waffe bosi waffe yeetaaye batulage nawo waali, olw'ensonga ze ngenda okulambika wansi ez'enjawulo nti Bryan White ye muntu eyakozesa ssente ze nga si za gavumenti. Wembeerera shuwa we wano nti eri abantu musewe mukulu mbadde nsaba akantu kano oba tekikole bubi nti mbadde nsaba gavumenti ekkirize eyina abantu bangi beewadde ssente
ne bazikozesa ebintu bye batalina kukozesa ne babeerawo kulimbalimba ggwanga naye nze we nviirayo n'obukakafu obukakasa nti ddala kituufu Bryan White yakozesanga ssente ze twakeranga ku makya ne tugende ewuwe ku podium teri mwana yavaayo nga talidde tanywedde tasomye ate nga ne ssente mu nsawo alina omuntu yenna eyakola ekintu ekyo nga tasoose kgenda nti mukulu kakalaamu nze nina bakama bange kansooke mbeebuuzeeko ndyoke mbawe ssente y'ekyo teyakikola yasiimanga emirimu n'okulumirirwa okungi ennyo kw'alina ku bavubuka kubanga yatusanga abavubuka nga bali mu mbeera mbi kati muganda wange wuyo akugambye yenjaga yali aginywa yatusanga nga nsooka kuba smart nga bwendi bwenti naye olw'ebigambo bya nze nali mutunzi wa bumonde nga bankozesa ninga enkozesa gye bankozesaamu nga sifuna kasente kamalanga mbani n'okukolera boosi neye musajja gwe natuuka nemutwalira proposal yange nemunnyonnyola nankwatira capital namumpa ningena nentandika okusuubula yasooka nampaaka akadde k'ensimbi ninkateeka mu nsawo ningena nensuubula nga ninya emmotoka ningenda embaale nendeta obumonde bwange nembuteekawo famire yange n'ekyuka abaana ne basoma omusajja ono mwamutuukangako mutya kozi batugamba nti yali mwangu by then okutuukikwako omusajja ono yali mwangu mu mbeera nti yalumirirwanga abavubuka kubanga teri muntu ayagala muvubuka ng'oli mwavu ng'oli mukyafu naye yakugambanga nti jangu nga bw'oli wakolayo ewa Bryan White nabeerangayo tewakolayo muganda wange twakiranga ku makya nga that is the order of the day okeera ku makya n'ogenda wa Bryan naye nze mukukeera ku makya ng'oredi amaze okumpa ka capital kange nga nsooka kudduka mu kisenyi ninteekawo emmaali niŋŋamba madamu nze ŋŋenze kati nze madamu naaba ng'atunda obumondo obwo nze neŋŋende wa mukama wange nga mukola ki exactly ewaka kusoma kusoma ki yatusomesanga embeera zaffe eza bulijjo omuntu yeeyisa atya omuvubuka ova otya mu bwavu ova otya mu bwavu n'otuula n'abalangira era wenjogerera abavubuka bangi abavuzi ba booda abanyuba enjaga ababbi bamalaaya abasituzi b'ebyuma bano ba body builders bonna yaba twatuulanga ne tusoma nga tuyina emisomo gyatusomesa omusajja ono oyo Bryan si muntu wa bulijjo bayirayo kino kye njagala mbategeezeeko abantu mumanye nti omusajja oyo wanjawulo nnyo mu bagaga binalabye Kampala nze nzize ndaba abagaga bangi wano batulimbalimba nti balina ssente naye nga ye muntu atasobola kukwata essente ye agigabane n'omwavu ekitali ku Bryan olaba yasobola okukwata ssente n'aziwanga baka million nakwatanga ssente n'aziwa ba basajja abaamanya abayimbi abazanyi ba komedi ab'omupiira ye njogere kindeke ki kale ngenda kudi kale mukama muganda wange wange seven bano okwawukanako ne bano wakolangayo oba wabeerangayo bubeezi ng'otunula wali sijagamba nti nakolangayo naye nasooka kubeerawo nga nsoma nga musoma ki kyenjagala ommanye onoosonyiwamuko eddoboozi si ddungi naye njagala kutegeeza eggwanga nti sijagamba nti Bryan yali boosi wange nkimenyawo abawuliriza n'abandaba nsaba banfune bulungi nze Bryan si boosi wange oli muganda wange eyasooka okubeera boosi wange paka lunaku lwaleero simulaba naye nkitwala nti boosi muganda wange olwa laavu gye yayina oba gy'alina kaluubiriziddwamu mu njogera kubanga nina ennyiike ku mutima nsaba sijja saba gavumenti kuba gavumenti yegwe nina sooka saba gwe omuntu nga gwe omuntu andaba sijja gamba gavumenti banfune bulungi tuli mu mbeera ya covid kimanyi obulwadde gye buli
ensonga tekako masiki naye nsabangi jeko osobola okufuna kigambo ba mpulira bulungi government yegwe gwensaba omuntu wa wansi oba wa waguru asembayo ku lwensonga emu oba endala nti Bryan yatuulanga wansi n'asomesa muntu sekinnoomu okusinziira embeera z'alimu kyannaku ebirabibwa ku mawulire n'ebigenda mu maaso abantu bye bateeka ku social media platform zaabwe teyayamba ekyo nkivumirira emirundi gyonna yatandikira kotspa gwe yali asente ze n'azikuwa ng'akuyamba n'ozikozesa bubi waddanga ku geeti enkeera ne bakugulira mukama wange Bryan twamuyungako oluvannyuma okujja okumanya emisomo gye ku masimu gano n'oyo alina essimu ye asobola okgenda ku Facebook page ya Bryan White n'amanya ki kye yakolera eggwanga ekyo tewali akiwakana 100% abantu balaba byeyakola but problem weri eri ku baana abavaayo nga balajjana nti yabakozesanga mumwali basajja njagadde kusooka ku arranginga bulungi story you want to give us the preamble of the foundation we are turning here ekyo kikyamu media yonna oba omuntu akolera mu kifo ekimu singa oba osasulwa bubi kimu okyusa omulimu bw'oba ng'oli ku ssomero ensangi zino omwana takyakubwa bakubako bukubi omwana gw'omuzadde n'osituka lwaki baakubye omwana wange naye bannayuganda mu nsonyi okozesa olulimi oluvoola nti tuzibuka amaaso maama ali eyampuliriza ndaba naawe taate yakeera n'ozaala bwe baba nga bakutta omwana wo owulira otya omwana ng'akubye essimu nti taata bankutte ne bankozesa force bubi nnyo nno ddala mu kitundu ekyo teba poliisi omwana ne bamukwata omwaka ogusooka ne bamukwata omwaka ogwokubiri ne bamukwata omwaka ogwokusatu embeera bw'etuukawo eyo maama ne taata abazaala omwana oyo temufuna ssimu ya mwana oyo nti nkozesebwa mu mbeera bw'etyo omugaga Bryan bwampisa ekyo kye kisinze nze okunnuma amazima amatuufu baatuuza pulogulaamu z'abavubuka nina ennyiike ku mutima ku nsonga ezo buti awo twali tutuuse ku musomo n'omwana bw'asoma tusoma ebibiina musanvu tutikkirwa kati bwe tuba nga twasoma abamu ne batatikkirwa bannayuganda ki ky'oba owulira oyinza okumbuuza okutikkirwa otya ssebo kubanga bwe mba nsaba okutikkirwa ye muntu asomeseddwa nti bwe nkuwa miliyoni 10 manya ekyo zikolamu sekita y'abantu bataano miliyoni 10 ziyambye zitya abantu abo abataano tulina pulogulaamu ezezitambula mu ggwanga okugeza ng'ez'emyoga kuba ze zibadde latest zajja kuyamba bakadde zajja kuyamba famire z'abantu bamu oba zajja kuyamba ggwanga ng'abavubuka b'eggwanga tuvuddeyo kukiikirira bannaffe be tuzze tutambula nabo kino nkimanyi bandaba bulungi nze ng'omuntu sobola kwerwanirira kuba nina katonda wange ni nali nfunye omukisa nga tufunye omuntu atamanyi nti alina naye n'ayanguwa mu kaseera kati ninatutegeera nze oli bw'avaayo n'ambuuza nti yakuyamba kinjagamba yanyamba ekintu kimu kundaga butya basobola kozesa ssente era wakitegeera njagala mubeereyo nga muli eyo nkimanyi kino ekigambo kikozesebwa ku muntu aba takwagaliza kirungi other the mafias
Nze nsobola okubeera mafia wakyali wange. Nze Bonzo oba Challenger saagala obe kirungi ne ngamba Bryan oyo mwana ebintu bye sibiki natafuna mukisa gwe defending. Abe nkokola. Tukube nkokola katube mupira gwe tusamba. Tulwanire namba emu kuba bulungi. Botabera fiti totandika ku first team. Nsaba Katonda tuyambe. Sija saba government nti egulewo foundation. Government ye muntu aliranye government yenze nkola government oba gwandaba. Botukosa government babanga bagamba tugamba President Museveni. Ato gutali musango. Kugamba president ayanguwe nnyo kutunula mu nsonga z'abavubuka eza Bryan White Foundation tuwulira bulungi nti yaggalibwawo ekifo mwetukuŋŋaanidde olwaleero kitono tujja saba eggwanga lituyambeko ekintu kimu oba lituwa kisaawe nga Nambole wali tuwa kisaawe nga St. Mary's. Tutusaba kisaawe nga Mutesa Royal University weri oba wankulukuku weri. Okusobola okulaba Bryan ekitono tuli wano mu Kampala. Byentegeeze eggwanga biri mu Kampala. Batuweke ekimu ku kisaawe. Bagezese. Bryan wabanga kitufu alina bye yakola. Katumuwe kisaawe nga wankulukuku ekitonotono asobole okukuŋŋaanya abantu beyayambako abalina laavu ye just kwogera nti Bryan ali wankulukuku. Nina kusala ekirimu eri abatulaba n'abatugoberera this time round nzikiriza era tukkiriziganya ffenna abantu bakkiriza Bryan na be yagattirako ngaze siri omukubo nina inabira banga problem we in Bryan White right now it all about his foundation era teyandi badde bwetyo singa abana bano tibavaayo deba involving am kibaita Bryan White Foundation titwai tukola under Bryan White Foundation ne boss wafe yatukoze sanga ekiro bula bula bula. Nibatandika okunoonyereza lulina linjogerako n'omwogezi wa CID ekibuli mukulu Twine nampa priyambo ya buli kimunga bwe kyali n'okutuuka lwaki tebana bakwata Bryan White. Bwe mwantuukiridde mwangambye nti mumanyi ekyali mu budde bw'ekiro era mumanyi ebyama ebyekusiku ebiri emabega w'abawala abo lwaki baavaayo zibayi si bwe kyali. Wewawo nga bw'oyogedde bw'otyo twakutuukirira yes naye ekintu kye twakugamba bwe mbasa erabidde bulungi omuwala omu ku Bostera Nandawula nga bamaze okugamba nti nno Boss Bryan White abakutte abakoze biki oluvannyuma omuwala y'omu Stella Nandawula yavaayo n'ayogera ng'agamba nti twalimba golo yaffe gye twali tubala yagaana twalimba era ng'ategeeza Vivian Mutanda twalimba era naawe amazima ogamanyi nti twalimba so mukulu Kasumaali erinnya eryo Kasumaali simanyi lwaki lyankutte nnyo. Mukulu Kakalamu twakomekereza tugamba nti tujja funa ku maloboozi g'omuwala gennyini nnyini oba ne video weziri ogewulirireko naawe olabe ekituufu kyennyini nti omuwala Stella Nandawula yayogera ng'ayogera video weeri naawe olabe nti nno bano abawala bo baali baagala kufuna ssente mu ngeri embi ekyagaana
Mwayogera koko ne Stella mwali mubadde koko naye. Stella twayogera koko ebise. Mu bisere ebyo mwabiri ya mu foundation. Bali musemberera. Ebisera yes sebo. Twasemberirwanga naye era nga ye mukama waffe kwegambanga gwe tuino yali atusasula. Ye mukulu ka kalamu. Ate omwala gwaita Vivian. Omwala naye yaliwo bonna balingawo. Kati mwe muwulira byabagamba nti baba kozesanga mwe muwakana mutya mujawo okuwakana nti kyali bwekyo nga mwe basajja temwasulangayo. Fe wetuwakanira era ekisinze okutujjayo twalaba video nandawula gye yateekayo nga bamukubye ayina ebizigiro ng'akaaba. Naye njagala mbuuze mwenna bamaama oba abawala abandaba eyo, bw'okeera ku makya nga bakkubye ng'oyina abaana, nkiwa abaana balaba bulabi nti maama bakoze ki? Kabere fe abalina abakyala, bwe nzira mu kisenge kyange ne nwanagana ne mukyala wange, omwana wange akeera ku makya n'abuuza maama wanunga oli bw'oti ne bw'oti wabadde ki? Twakeeranga ku makya, however tetwasulayo. Naye okuva mwaka gusooka Monday to Sunday ne tukeeranga ku makya ne tugenda ku foundation. Eyatuguliranga eyatwanirizanga mu tenti nga tugenda tandika emisomo gyaffe bali abaana bawala bameka? Babiri. Kwe kwali Vivian eyali kwe kwali Nandawula ye yali head. Vivian yali assistant we. Nga be batwaniriza era be batuguzaawo omusomo. Naye olunaku olwasooka ne luyita. Omwaka ne gukwata nga we wamulese bw'omusanga. Naye waliwo clarity Nandawula gye yakola bamafia baagaana okugizannya vidiyo eyo kye kisinze okutujjayo n'okuba nti Vivian Nandawula yennyini nnyini akyogera ng'alina obuvumu bw'amaanyi nti ddala kituufu yali mafia eyatukozesa. Ate naffe twakiraba nga teyalimba, mafia baabakozesa kuba abaana bawala abo be basasulanga King Michael, be bakwatanga mu sente za Bryan, ne basasula buli muntu. Eriyo ne ba media personalities abamu abaweebwanga sente abaana bawala abo nga n'olwaleero abamu yali talina na kirooto kinaafuna plot. Mukuluka kalamu nga talina kirooto mu bulamu bwe nti alifuna ka plot ne yakafune wa Bryan White. Naye olwaleero y'omu ku abo abakulembedde olwokaano olugamba nti Bryan White mukyamu yakwata abaana. Ye abaffe kambuuze, wali ku podiyamu waliranye poliisi, baana bawala abo baagendanga mu supamaketi, baana bawala abo baagendanga ne basiba enviiri ez'ebbeeyi nga nange neegomba mukyala wange okusibako kweza enviiri. Tosobola gambo wa saluuni nti ndi mu buzibu. Ate bali bagenze mu saluuni ne badduka. Si bwe gutyo we gwali, baana bawala abo baali comfortable nnyo n'omupiira gwabwe, baazanya omupiira ne gubalakira azini enkoko ya mira kyetasobola kumira. Kati bali olinayo oli muzadde? Yes, nina abaana bawala. Gwe owulira otya nga mwana wo gwe bakutte? Mpulira bubi nnyo. Nga yakyogedde naga nti bankwata kuba si musiru okukwera ku makya n'ayogera ekintu ng'ekyo. Mpulira mukulu kakalamu. Mpulira bubi nnyo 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 era ne mala nkuwulira buulizi nti wakutte mwana wange okugwa maraka. Kuba kitegeeza oyo mwana omuttira future. Naye olwaleero bano baana bawala bantu bakulu mukulu kakalamu ne bakwata leero. Omu yagamba yajjamu embuto zaali mukaaga. Yajjamu embuto mukaaga. Bakukwata ogwasooka n'olujjamu, ne bakwata ogwokubiri n'olujjamu. Ddwaliro kyere eryali lijjamu. Ye abaffe batutwale ku ddwaliro we tuba tutandikira. We baba nga bagamba ddala kituufu Bryan White yabakwata, baalina genda mu palamenti oba baalina okugenda ku poliisi? Owakanya ekya palamenti okukeera ku makya neegamba nti Bryan White yakwatibwe okusinziira ku bujulizi bwe baali bakuŋŋaanyiza ngabbo. Era okijjawa ojjawa authority wakanya kubibwe baali bazuula nga palamenti? Nyinza obutawakanya palamenti kikye yakola kulagira kukwata Bryan, naye nze
abali mu parliament bonna basomi kakasa bulungi bebabaga amateeka na yesi bebakwasisa amateeka police yekwasaganya ensonga ezo kyemanyike kitono parliament irambike bago na buli kimu police neteeka mu nkola ekivudde muki mu parliament kati we kibanga kya kwatibwa Bryan bali soose nga tebanakwata Bryan ne basooka baleeta abaana abo bombi obawuliza basatu sibawuliza nowe jamani kubawe siwuliriza bosi wange budde buno siyinza kuwuliza ate bali ba sekuritale bange kyenaali sabye gavumenti bantu basomi abo abayise ekintu ekyo ku palamenti okwo kuliko poliisi bateeke mu nkola ebigambo bya palamenti omulimu bagukwase poliisi y'ekitundu ekyo banoonye omusajja kuba tayinza kolaki kubula akwatibwe bw'anaaba akwatiddwa ke kaseera ke kamu manyi midiya zino nzibu zikola ekituufu n'ekikyamu eky'okukwatibwa kw'abaana twabeerangawo naye tetwasulanga mu nju ekituufu kyembadde njagala mwasibangawo naye temwasula mu nyumba tetwasula mu kitegeeza nti bali abagenda okuva balina obuyino lwaki baye baasulangayo weebale nnyo mbadde nsaba eggwanga oddiraga aka vidiyo omuwala omu eyavaayo n'agamba bankubye bankwata nga y'omu agamba twalimba ebintu byammwe sibiriimu Vivian twazanya kyenaali yise maaki n'otateeba ebaloozi baaka tusinga ng'enjogera egamba kyesimanyi oba akavidiyo kanaalabika bulungi kuba social media ze zimu akavidiyo ako tezaakazanya buli bubiri naye tetwasobola kufuna mu kisa ogwo eddoboozi eryo liwulize bulungi mpanvu nyo dakiika 37 yes wakalabako ng'omuntu ku social media naye twafuna mukisa nga bwala bateekayo akaasooka nti yakubibwa ne kazanyibwa ensi yonna ako nga tekasobola kuzanyibwa ku zi tivi zonna zetulaba mu ggwanga neetondera tivis ezimu ezibanga zaakazanya naye nga tetwafuna mukisa kalaba bwe bumu ku bujulizi naffe bwewaali tulaze nti bankuba ninamu ebifaananyi bingi neebaza abantu abakimanyi ku mutima nti Bryan yayamba abavubuka kyekimu kye njagala okwebaza nandawula Stella ng'addamu ebigambo bye nti twalimba omuntu gwe baakozesa ovaayo otya n'ate n'ogamba nti nalimba kitegeeza kyekyo mukulu kakalaamu nga wajjamu embuto bakutulugunya bakuyisa bubi ate omuntu y'omu yooyo n'avaayo n'agamba nti twalimba banange ekituufu kyekiriwa mukulu kakalaamu ekituufu kyekiriwa mazima ddala mwali musasulwa sente mmeka mu foundation tetwalina salary twali tufuna sente si kutwokyayo nga batuwa mande paka sande lwatasobodde genda kufaunde ku ofiisi zaffe zaali zimaze okopeningibwawo bulungi ku musajja alumba ekituufu kyali nti twali mu musomo okusobola kumanya tusobola kukwata sente yes mwami kakalaamu lindako nsaba kusooka kutangaaza eggwanga Bryan yasinkananga abavubuka abasoba mu 13 olunaku 13 ng'omuvubuka asembyeyo okufuna sente entono olunaku olwo 200 yes lwaki yazituwanga obuuziza bulungi kanziremu eggwanga nti
Chisomula chio kusoma. Yes. Wabakusasula. Tebansasula nga jenali kurubawo. Sigwe ya sasula. Mzena sasula nga. Kati Bryan we ya sasuli nga wafubu kache chino. Habana abu ya sinka nga haba boda boda. Uwa boda guwasi sinka nye avuga pichi pichi yomu gaga. Nga ino muo mtu walogo mugaga. Uwa boda bodo ya leka nga yo family waka. Nga ino kumuo mtu walo. Gwana tuwa li davani nga. Uwa boda bodo ya inanga mafuta agamutambuzo kuja kusomero. Ya muo angi nkumi meka. Zemituwa lebidi nechitundu. Lebidi nechitundu. Kusente zebidi nechitundu tekuwawe langa kola nchi jetuwali yanga. Tuwali yanga lanchi. Ya foundation. Mukatonda muguru nja kuvayo kudamu okuliye bigambo byange nga Vivian avudeyo na atwegana nja kuliye bigambo byange nga ndi ku police kubaba vuboka tutya police ndi wiringo kudamu bigambo ebyo nga ndi masoga police singa nanda ulastira vayo na gamba abagayi simanyi ikonomu ere bigambo byabayo gedde bichamu saba wanda bakugira temuna batu mukyali ku omache baita pano beating mukuba kuwake bali bwe muti bwe muti ne musiga akazigo bwe muti bwe muti bwe muti bitter truth tena bakuvayo exactly chiche mwali mu walabo tabakubanga ko obabe wasibanga yobusibino vayo yes obukakafo obujja wa wenka nadala abantu bensinzo kwesibako Vivian mutanda nenanda ulastera kubamu kukubibwa ebizigire byajjanga twabasanganga mukubasanganga omusanga wiki soke yokubiri no mwezi naye nga ali mu kifaananyi kya bulijjo nganyirira nga tuwa buli kimu kati nganze ngenda kaka santi anti yakwatiddwa na rapingibwa nagenda najja mu olubuto enkyana akera ku ground ku office tusome government yetu yamba abaana abo nabo bakwatibwe. Government yetu yambe bakwatibwe. Batutwale waje bagiranga mwembo. Ekyo kutwalibwe erinze bayinza obutantwala ng'omuntu kuba bigenda bera mikono gya government. Kifunye bulungi. Ekigambo parliament yayogera nti bamaze nonyereza Bryan White musajja muzi wa misango. Ekigambo kibaita musajja muzi wa misango mukotso kitwalo. Nyinza okukikiriza nti bakiriza akwatibwe kakaseje emirimu gikwasiddwa poliisi singa gizuuka nti ekyawandiikibwa ku palamenti kyaleetebwa buleetebwa nga bwendeese kino kyo kigenda kugwa kitya nga ate kyonoona linnya kireeteddwa mukulu Shaban ng'okyagenda mu maaso eriyo nakazadde w'eggwanga omukyala yavaayo ng'alina obuvumu shows too bold n'ategeeza ng'ali mu kamera za TV ez'enjawulo n'agamba nti ye ketonye kegwake Bryan White balina omukwata yakwata mwana we n'amuzaalamu omwana the same woman kamera zamutunulamu eza TV ez'enjawulo. Bannayuganda abanda bamumpulirize bulungi wanumuulireewo nnyo omukyala oyo yennyini n'atutegeeza nga bw'agamba nti omwana we baamukwata era n'alwana nnyo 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 n'amusindika e Germany era taligezaako kukomyawo muwala we mu ggwanga muno. Bannanga abampuliriza abazadde bannanga abali eyo ddala ddala kituufu nga bakutte mwanawo omujjawo n'omutwala mu nsi endala n'otamutwala ku poliisi kwata musajja oyo ensekere salewo abatulaba ku mukutu gwa Uganda Byogere obujulizi bw'olina ogenda bumpa nja bukozesa mulaga abantu ensonga ya Bryan White eno nganze omuntu nagezaako okubate nga nginoonyerezaako naddala olunaku lwe baakwata parliament bwe yavaayo neyogera ekigambo nti Bryan White muzi wa misango akwatibwe kubanga otunulidde omukutu gwa Uganda Byogere ng'okkiridde wansi wotyo ojja kulaba omwogezi wa CID Twine Charles Twine nga atuwa preyambo atunyonyola buli kimu nga bwe kyali n'okutuuka lwaki Bryan White tanabakwatibwa up to now lwaki tanabakwatibwa up to now nkizeemu emirundi ebiri
yanyonyola buli kimu bwe kyali. Now these people bavaye ne batutegeeza nti they have a bitter truth. Bayina ekyali mabega w'abaana abo nabona batugamba baali basiiba nabo era babalabanga buli kimu bwe kyali. Bwe nalinyogera n'omugezi wa police alaza wa CID Charles Twine yatugamba nti abaana abo babula teri alabikako bonna. Naye babanga bonna bayina bwe bali nga balaba akatambika basobola obuvaayo ne beeteeka mikono gya poliisi okunoonyereza ne kugenda mu maaso okwenkomeredde Bryan White akwatibwe. Naye babanga tebannaba kuvaayo kitegeeza nti ne Bryan tannaba kubaate nga obujulizi tebunnaba kubaate nga bujulirira okubaate nga bamukwata. So wano wetuli kisigadde eri ggwe Muganda yafe atumbudde era atulaba okushalinga obutambi buno okubusindikira abo nabona bekikwatako ba Viviani ba Stera babulabe baveyo nti ensi ebanoonya era basobola okuvaayo ne basindika oba ne bajja ne boogera final word ne bawaayo final bujulizi eri police esobola okubaate nga etandikira awo bafune obwenkanya kuba kye beetaaga. Pozi n'ekirala kye mbadde njagala osimbyayo bino ebintu bikolebwa baasoma ensangi zino abavubuka batini nnyo ababalibwamu amagezi tutambulira mu buyayi omusajja kyakoze akikoze twabirekera gavumenti naye mwena abasinga abamukumu mwali bayizi bamisamu I know nti mwebali naye abamu twafuna omukisa nga tetunnabakoononeka netumusisinkana kuba bannaffe bagibwako enjaga ku power lyeri naye kye mbadde njagala osembyayo anti beeno gamba nti nze njirina njirina obadde okimanyi nti abaana abamu babawanzaako n'emiriro ekyo kikiriza oba nedda kwote spawo emundu ne bazireeta nga bayina emundu ne bazireeta kwote spawo ekyo kikiriza oba wakiraba oba nedda kati nno babawanza emundu ng'omukulu oyo nze muyita bosi wange Bryan White abaana yabawanzanga emundu ne bazireeta ate teba abaana abo bazireeta mu mirembe ne babawa n'obukuumi obubazaayo ewaabwe. Naye wagenda oba mu foundation yegwe wategeera kiki yali eriko? Foundation yali eyamba bavubuka nga nze ne bannange abangi abali eyo bangi gye bali mukulu kasumaali abayambibwa naye mbadde nsaba bavubuka bannange baveeyo eyo yonna gye bali tulwanirire ekintu ekyaffe. Muvubuka munnange gwali eyo yayambibwako mukulu Bryan White Foundation mbadde nkusaba vaayo weerwanireko ku kintu ekintu kye walabako oba ekintu kyaffe kuba ffe tetugenda kukkiriza mukulu kakalaamu kintu kyaffe kugenda goge mazima tetugenda kukkiriza kintu kyaffe kugenda era tugenda sigala tutambula ku mikutu egy'enjawulo nga tulwanira ekintu kyaffe mukulu kakalaamu. Akatalekeka katono nnyo bangi mmanyi abatulaba eyo mwebuuza lwaki muvuddeyo kati muli mu syndicate mwagala kuzannya bintu byammwe tubawadde omwagaanya muzannyi party za naye babasasudde dda naye abampuliriza abatulaba mwali amugusooka ne mukomawo ne okutereza eri abatulaba ebyo bigambo si byange ebigambo bya mukulu kakalaamu naye mumpulirizeko bulungi akatalikika akatalekeka abaganda mwenna gye muli eriyo olugero olugamba nti asirise teejjusa fe okuvaayo kati temulowooza nti twalidde ebyo bigambo njagala bimenyawo kuba omuliro teguzikiza na muliro omuntu osooka n'osirika ng'omukulembeze w'egganga bwe yatugamba wano mu COVID biseera birimbu bwe baali mu nsi kubagamba nga nyamaza uliza naffe twasirika tuwulirize kyekyo munkwotinge bulungi banaye bonna baganda baffe betwali nabo mu foundation njagala kubategeeza nti bino byonna bigenda kugwa temuliimu mukama waffe muganda waffe Bryan White bamuwaayiriza
era manyi yona joli manyi mukama wange neka na katambi bono tiginya tiginya oja kalaba vayo. Otherwise fe tuli bantu basatu abakola sawa zino naye tugenda kubwa engoma zavugiddewa simanyi polisi abavubuka mwali balese omusajjo oyo abategeera we banadda mubiri ebikolwa si byakukanga lwakatonda n'ensi yange mukama wange nkwagaliza mirembe yona gyoli era ntegeeza abatulaba nti bwe talijirya baviviani banatera okulya ebigambo byabwe lwakatonda n'ensi yange Uganda takumira mpera ku nkumire. Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe.